bagenda z'okuzigana atugambye abadde alina okurisivinga ssente ajja kulwakuna bwana bazze ssente ze weziri era mugenda kundaba nga tugenze n'ewalala zitulina okugaba obuyambi ssente muzijja wanga nyingi ssente mugenda zijja wezo ozijja wa ssente kitegeeza okyakikola ozijja wa ssente zino gyenzijja omukulembeze w'eggwanga namutuukiridde nga njagala nze omukyala yadde ankwaze ennaku olw'omukyala n'abantu balala bangi tata wakirumira bangi betugenda okugendamu neŋŋamba gyali muzadde gyali taata gyali jjajja n'aŋŋamba muzzukulu mutwalire kuki kutu ng'abalala batewali ng'abalala tuyinza okubayamba kakati tulino ne mbadde ndeese atugambe tumujje ku lwokuna etulinze essimu ezo ssente tetuzaagala tetutunda muntu waffe emiliyoni 20 zokka era ssente zo muzizzeeyo kubanga ffe tuli mu maziga twafiirwa omuntu waffe bannayuganda entegeera yaffe eri etya kubanga ogenze ku maleediyo ng'oboyaana ogenze ku maleediyo ng'oyiwa maziga ogenze ku mativi ng'oboyaana ogenze ku mativi ng'osaba buyambi naye mu bantu abakwatiddwako abantu abakulabye ng'oboyaanira ku mativi abantu abawulidde eddoboozi lyo ne bakwatibwako ne bagamba omukyalo ono yeetaaga okudduukirira era ne batuusa eddoboozi ew'omukulembeze w'eggwanga pulezidenti n'akwata miliyoni 20 n'aziwa Catherine Kusaasira azikuleetere mu makaago kyokka Catherine naye bw'atuuse mu makaago asoose kweyanjulira nti munnange nze bampita Catherine Kusaasira era ndeese obubaka bwo oba obubaka bwammwe obubakubagiza obuva ewa pulezidenti w'eggwanga famire n'egaana emiliyoni 20 nga bo bagamba omuntu waabwe tebamutunda miliyoni 20 zokka era nga bo bagamba nti baafiirwa omuntu waabwe emiliyoni 20 babeera ng'abatunze emyoyo gyabwe ku lwa miliyoni 20 kaakati nze edimiza yakyendowooza nti ekyo tekiriimu bannayuganda tujje ekigambo kye bayita politiking mu buli kintu ekitambula mu ggwanga politiking agenda kumalawo ensi yaffe Uganda abantu bangi bagenda kufa olw'ekigambo kye bayita politiking abantu bangi bagenda kubonaabona olw'ekigambo kye bayita politiking kubanga emiliyoni 20 ze bakuleetedde mu lujjaalu z'otokoleredde bannange ogamba otya mbu ssente ezo tetujja kuzitwala kubanga omuntu waffe yatufaako era omuntu waffe tetusobola kumutunda emiliyoni 20 bameka abafiiriddwa abantu baabwe nga mu butuufu tewali muntu n'omu asobodde kubakubagiza era abantu bameka abasiba bagenda ku maleediyo oba ku mativi nga basaba buyambi era ne babufuna bannange famire y'omugenzi Yasin Kawuma nsaba omugenzi Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe naye mbeegayiridde mukkakkane kubanga Yasin yafa tagenda kudda ssente ne bwe munaazigaana ne bwe munaazikkiriza wabula njagala mujjukire nti Yasin yaleka abaana ba Yasin beetaaga okugenda ku ssomero abaana ba Yasin beetaaga okulya Yasin teyabalekera nnyumba nti yaleka abazimbidde ennyumba bamuleka we banaakuŋŋaanira ssente ezo zibadde zisobola okubagulira poloti ne muzimbamu n'ennyumba bamulekwa ne basulamu ssente ezo zibadde zisobola okubakolera bizinensi emiliyoni 20 ssente nnyingi nnyo gubaliriramu ne bw'osalawo n'ogamba kuziteeke mu bodaboda bizinensi emiliyoni 20 zigula bodaboda 5 bodaboda 5 buli bodaboda buli lunaku ereeta mutwalo kitegeeza nti buli wiiki famire eba efuna emitwalo 5 bannayuganda mbeegayiridde tujje politiking
era sente zibadde zisobola okukola business. Abaana b'omugenzi Yasini ne bafuna we bajjanga otuta otwa buli lunaku. Ebyo byonna mubiteeke ebbali. Mbusimanyi towagira President Museveni, mbusimanyi towagira NRM. Tunuulira famire yo, tunuulira abaana abali mu maziga. Abantu bano ababawaga ne bagamba nti temukkiriza busente obwo, mugenda kubeera basiru, mugenda kubeera nga mweyiyeeyo. Bo bali ku social media era bali Bulaaya. Bo bakola ekintu kimu, kuwandiika comment. Ne comment togenda kugijja ku computer, era togenda kujja comment ku simu ogiteeke mu seppicha abaana bali, era kijja kukoma mu kusoma. Bo bajja kukuwaga naye nga ggwe asuza abaana abo ye gwamanyi abaana kyogenda okubaliisa. Era abana abali e Bulaaya bamulinnya nnyonyi, bo bajja kuwandiika bavume kusaasira sente emiliyoni 20 bazifuula obusente obutaliimu. Naye nga gwamanyi abaana bali boosuza bamulekwa bwalwala sente zimujjanjaba ogenda kuzijjawa. Abantu bano abatuwaga, trust me, ne bwofuna ekizibu tasobola kuwayo wadde omutwalo. Kuba kati bwembuuza general public nti mmwe abagambye embuno sente ezo miliyoni 20 busente butono nnyo temuzikwata, wakasindika sente mmeka okugenda mu famire y'omugenzi Kawuma zisobola okuyamba abaana be ne bannamwandu? Tewali. Bannange ebintu ebimu kye twetaaga tuteeke mu sense. Ebintu ebimu kyetaagisa tukozese IQ. Mbeegayiridde. Abantu bano abatuwaga baabaana baabwe bali bulungi. Abantu bano abatuwaga baabaana baabwe bali ku ssomero. Bwe balwala babajjanjaba. Nze nkugambye Edimizaya, for example, nze ndi Bulaaya. Bwe naateeka komenti ewaga omuntu nti nkole ekintu kino kola booti ne booti, trust me, nze sigenda kukosebwa. Nze ngenda kwebaka n'okuloota ndoote. Abaana bange bwe bakabanza okukemba bikke. Naye gwe bawaga oli luddawa? Abaana bo balidde ki? Abaana bo basuzeewa? Era abaana bo bambala ki? Bwe balwala ani abajjanjaba? Era sente ozijjawa? Ebyo byonna bannange ebintu tubitunuulire. Nti omugenzi Kawuma yafa. Omuntu bw'afa bannange aba afudde, tagenda kudda. Nze Edimizaya mmanyi kye kitegeeza okufiirwako omuntu, kuba nze ndi mulekwa. Taata wange yafa, saamulabako. Trust me, taata wange yafiira mu military barracks e Makindi awo. Bwe baamukubira, taata wange baamusanga ava kusuubula munnyo mu kikuubo ng'atadde omunnyo ku mmotoka ye eya pick-up, avuga agenda Emitiyana gye yalina akaduuka ke. Ne bamuyimiriza ne bamugamba mbulina omunnyo guno olabika ogutwalira bayeekera. Ne bamukwata n'akamotoka ke aka pick-up n'omunnyo gwe n'ebyamaguzi ebirala ne bamutwala mu military barracks omwo. Taata wange ne bamuttiramu. Oba okitegeera? Naye kkiriza oba gaana, taata wange takyadda. Oba okitegeera? Yafa. Era nze nakula sirabyeko ku taata wange. Kuba n'ekifaananyi sikirina. Ebifaananyi abantu ab'edda bali tebeekubya bifaananyi. Ate nga taata wange yali Musiraamu. Mumanyi eddiini y'Ekisiraamu abasinga tebaagalira ddala bifaananyi. Kaakati Edimizaya mmanyi obulumi abaana bano aba Yasini bwe bagenda okuyitamu nga bakuzibwa. Kuba nze nkugambye ekintu nkiyiseemu. Nze ndi mulekwa. Naye mbeegayiridde ebintu ebirimu politiking tubijjemu omuzannyo. Bannange tujje ekigambo politiking mu businesses mu bulamu bwaffe bwa bulijjo. Bw'obeera ng'omuntu akutta obuyambi n'asindika omuntu najja n'akweyanjulira wadde omuntu oyo nga tomwagala, kwata obuyambi obwo kubanga gubeera mukisa. Era tetumanyi nti lwaki ku bantu ababoyaanira mu Uganda abantu bangi banoonya obuyambi. Abantu bangi bagenze ku maledio ne basaba, abantu bangi bagenze ku TV ne basaba, ne mu mpapula z'amawulire abantu bangi basiiba ku nguudo ne basaba, naye ne batafuna buyambi. Weebuuzeemu lwaki gwe bwagenze ku TV omukulembeze w'eggwanga yasobodde okuwulira eddoboozi lyo n'akwata miliyoni 20 n'atuma omubaka sente zo bazikuleetere. Ekyo kyebuuze mu gubeera mukisa. Saagala olowooze nti buli muntu agenda ku TV n'aboyaana sente bazimuwa. Nedda. Era mbeegayiridde bannayuganda naddala mmwe abali ku social media. Abantu bali tubalage ekkuba ettuufu.
tubalage nti no politicking tumugye mu bulamu bwa bulijjo kubanga gwe ali ku social media oyambadde saati mpya nga edimiza gimulaba gye nyambadde naye ate munnange oli gwe ŋŋamba talina kyakwambala obuyambi bonna obuze bubeera bwa mugaso eri famire eyo okugeza sente bwe ziba nga zivuddemu NRM ezo za mugaso nnyo sente bwe zibeera nga zivuddemu FDC ezo za mugaso nnyo sente bwe zibeera nga zivudde wa Bobi Wine ezo sente za mugaso nnyo eri obulamu bw'omuntu naye mbeegayiridde mikwano muggyemu ekigambo kye bayita politicking mbeegayiridde muggyemu ekigambo kye bayita politicking kubanga politicking agenda kutta agenda kussa abaana abato bayitirivu bambi abatalina kye bamanyi kubanga abaana b'omugenzi Yasiini trust me sente zo ziba kubagwako babadde bagenda kweyagala ne bawuutamu akawuuta ak'olunaku olumu ne banywamu akajiiko ka sukaali ak'olunaku olumu trust me kaba kakoze enjawulo mu bulamu bwabwe naye mbeegayiridde tetuwaga abantu balinga ate tetusobola kubayamba abantu bangi nnyo bali mu maziga abantu bangi nnyo bali mu kuboyaana bannayuganda mbeegayiridde bw'obeera ng'omanyi owagira people power bw'obeera ng'omanyi owagira NRM bw'obeera ng'omanyi owagira FDC mbeegayiridde baganda bange bannyinaze bannayuganda bamaama bange mwenna mbasaba ekintu kimu politicking tumugye mu bintu byaffe ebya bulijjo politicking agenda kutta business zonna ziggwewo kubanga abantu bangi nnyo bagenda kutandikira ddala okwesosola nti sigenda mu dduuka lya gundi sigenda mu kampuni ya gundi sigenda mu ssomero lya gundi sigenda mu kulaba muyimbi gundi sigenda ku leediyo ya gundi kubanga bawagira ono bannange politicking tumugye mu bintu by'enkulaakulana y'eggwanga wagirira mu mutima gwo omuntu bw'abeera ng'aleese obuyambi kkiriza obagaana buliye nti nze ne bwebeera nnusu emu nga nfunye omukisa nti bampadde amabugo ga taata wange nja kugirya era nja kugikwata kubanga taata wange ne bwe naagaana ennusu eyo taata wange tagenda kudda ne bwe naagirya taata wange tagenda kudda ne bwebeera koyini emu nga bagambye nti edimizaya katukukubagize taatawo yafa okuza oli mulekwa sente ezo nja kuzirya ate nzirye n'okwekomba neekombe kubanga bwe naazigaana taata wange nadda bannayuganda mwenna politicking mumugye mu bulamu bwaffe bwa bulijjo abaana bali be bagenda okubonaabona abaana bali be bamanyi embeera gye bayitamu beebaka batya balyaki bagenda kusomerawo bambala ki naye ggwe ateeka obubaka ku intaneti Catherine kusasira balyose ne bamugoba obwo busente milioni 20 biki ani asobola okukwata milioni 20 n'azikuwa milioni 20 abantu basingayo byapa emilioni 20 omuntu asobola okufa emulago nga talina wadde nusu 10 erigula penikira oba erigula otuzo otw'ekikumi asobola okuwona ennyonta n'akutuuka n'afa naye oli akutte milioni 20 wenyiga ebiwundu kubanga sente ne boozigaana trust me omugenzi Kawuma yafa n'aziikibwa ekyo abafamire balina okukikkiriza naye ng'ate sente ezo zaabadde za mugaso nnyo famire okuzikwata babeereko kye bakola ekinaayamba bamulekwa awamu ne bannamwandu mbagambye emilioni 20 zigula poloti e Uganda ne bazimbamu akayumba akatonotono akasobola okulabirira abaana bo ne basulamu emilioni 20 zikola business kuba abantu bangi nnyo mu Kampala mu Uganda abayimiriddewo nga balina business ya mitwalo 10 naye gwe bakutte emilioni 20 bazikuleetedde muzigaanyi emilioni 20 gabadde gasobola okukyusa obulamu bw'abaana abo bonna oli ne wajja n'akuwaga nti wa FDC nti wa NRM nti wa people power mbeegayiridde mujje politicking mu bulamu bwaffe obwa bulijjo bwe tujja okukulaakulanya Uganda wagirira mu mutima gwo omanye nti noke gundi simuwagala sijja muwa kalulu naye nga bw'abeera ng'aleesa akatooke kaliye kuba teriyo sente mu nsi muno eriko kigambo nti nno sente eno ya NRM sente eno ya people power sente eno ya Kizza Besigye teriyo sente zonna zifaanagana
mbegayiridde bamaama nga ndi ku maviivi, mbegayiridde baganda bange nga ndi ku maviivi. Tujja politiking mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Nkimanyi abamu abali mugenda kuvuma, naye nga gwavuma Edinizaya oli Dubai, toli Uganda. Osobola okukwata akakadde buli mwezi. Igwagenda okuvuma Edinizaya ku lw'ensonga eno oli Bungereza. Obulamu bwo bulungi, abaana bo basoma balya. Era gwagenda okuvuma Edinizaya oli mu America, oba oli Japan, China, wa South Africa, oba oli wano mu Schengen. Obulamu bwo bweyagala bakujjanjaba olya bulungi, osula bulungi, abaana bo basoma. Naye bali betuweereza obubaka obw'obutuwa, tokwata ssente. Akasajja ko kakube mumi, akasajja ko kakweyogerezaako katya, kalabe kagira tekatuwagira, akasajja ko osimanyika mbega, akakazi ako osimanyika kola kino, akakazi ako biki. Bannange iffe tuli Bulaaya, bali abantu abali e Uganda be bamanyi empiso kwe batudde. Mbegayiridde politiking tumujje mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, wagirira mu mutima gwo, kkiriza obagaana. Famire eno yakoze mu by'okugaana miliyoni 20. Miliyoni 20 sente mpitirivu nnyo. Era mubeera ng'oyagala okukakasa nti miliyoni 20 sente nnyingi, gwegezaako ogende mu banko zebula, oba gezaako ogende w'omuntu nti n'oyagala kukuwola miliyoni, olabe ky'anagamba. Ajja kugamba leeta ekyapa, leeta kadi ya pikipiki, leeta kadi y'emmotoka, tukole endagaano. Oba okitegeera ebyobugagga byonna by'olina mu bulamu mu nju babikuggyeko okukuwola akakadde. Naye nga oli akutte miliyoni 20. Miliyoni 20 si bipapula. Bannange sente mpitirivu ezisobola okukyusa obulamu bw'omuntu. Eddie Mezaya mutabani wa Alice Nakakande mbatumidde nnyo.